mu mawulire ge tulinawo oluvannyuma lw'akalulu ka 2026 oluvannyuma lwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni okulayira n'ababaka ba Parliament okulayira ng'era olunaku olw'enkyanga ennaku z'omwezi 25 omwezi guno gwennyini lwe bagenda okutuula mu lutuula lwabwe olusooka era ng'olutuula luno lugenda kubeeramu okulonda sipiika newankubadde ng'ebitongole eby'enjawulo okwetoloola ensi yonna bibadde tebinnaba kulegitimizinga gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Ekikolwa kino bannayuganda bakirabanga bano ababaka ba Parliament okuli abaludde oluvuganya okuli aba independent okuli abali mu kibiina ekya NRM nti bano kye bali mu kukola bali mu kuwa legitimacy gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'abantu be. Kakati njagala nkumbeeko kyenkulaga otegeere bulungi nnyo ebintu byonna ebyakolebwa mu kalulu ka 2026 bwe kaali katandise bwe kaali tekanatandika ne wakati mu kalulu n'ebyaliwo nga akalulu kawedde omwali okukwata abavubuka b'ekibiina ekya National Unity Platform omwali okutulugunya n'okuyisa obubi aboludde oluvuganya bino byonna Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda maaso n'okuba nga asaggula obuwagizi ne kye bayita legitimacy ku sayidi ye eri amawanga ag'ebweru ne kye tuyita international community era nga wano wabadde nga akugambira nti the world is watching. Kakati nkuleetedde kyenjagala olabe wuliriza. Ebitongole eby'amaanyi okwetoloola ensi yonna bimaze okukola reports ez'enjawulo okuviira ddala ng'akalulu kagenda kutandika wakati mu kalulu n'akalulu nga kawedde. Ebitongole eby'enjawulo amawanga ag'amaanyi omuli n'eggwanga erya Amerika nga liyita mu basseneta abamu ebitongole okuva ku lukalu lwa Africa n'ebitongole kye tuyinza okuyita international bodies bafuddengayo ne bakola reports ez'enjawulo eziraga nti akalulu k'eggwanga erya Uganda tekaali ka mazima na bwenkanya era nga kye tuyita international legitimacy Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'abantu be tebaagifuna. Gye buvuddeko twakusomera report okuva mu kitongole kye bayita Amnesty International era ni wayita akabanga katono nnyo ntukusomera report eyafuluma ku kitongole ekimanyiddwa nga Human Rights Watch nga bonna bagenda maaso n'okuba nga bavumirira ebyagenda maaso mu ggwanga erya Uganda wakati mu campaign wakati mu kalulu then n'akalulu nga kawedde. Ebitongole bingi nnyo omuli n'ekitongole ekimanyiddwa nga European External Action Support na kino nakyo kyavaayokko ne kigenda maaso n'okuba nga kyogera. Ekitongole ky'amawanga amagatte ku nsonga z'okulwanirira eddembe ly'obuntu baavaayo ne boogera naye ng'okusingira ddala Parliament y'omukago gwa Bulaaya baafulumya kye bayita resolution nga bw'ogenda maaso n'okuba nga obiwulira wabula nga sinakutwala eyo owuliriza. Nyongera okutegeeza nti Parliament y'eggwanga erya Uganda olunaku olw'enkyanga ennaku z'omwezi 25 omwezi guno gwennyini ogwokutaano omwaka 2026 bagenda kutuula mu lutuula olugenda okusookera ddala era ng'olutuula luno nkugambye bagenda kuba balonda sipiika ng'akabonero akalaga nti bakkiriza muno nno mugenda kubaamu n'ab'opposition abaludde oluvuganya abaali bawakanya naye olw'okuba nti baalayira era bagenda kutandika ekisanja kyabwe bagenda kubeerawo mu Parliament nga balonda sipiika agenda okuba nga abatwala mu kisanja kyabwe kino ekigenda okuddako ekikolwa ekimalamu bannayuganda amaanyi nti n'ababaka b'ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya nabo mwebali. Kakati nze wano bwe wennakkiririza mu nkyukakyuka wenzijidde mbeere ng'ate amaanyi nga kuzzaamu agaga kuweddemu kuba nkugambye ebitongole eby'enjawulo international bodies ebitongole ebirwanizi by'eddembe ly'obuntu amawanga agandibadde gagaba kye tuyita legitimacy n'ebitongole ebyo byonna n'emikago tebawadde kisanja kino kye bayita international legitimacy era nga kitegeeza bino byonna ne biba nga byakukolebwa ngenda kukutwalako ku examples nkubulire na biki by'oba osuubira singa bino bigenda mu maaso bwe biti. Wuliriza nga newankubadde bano bajja kuba bamaze okugenda maaso n'okukola gavumenti eya shadow government ne gavumenti eri eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni bino byammanga byengenda okutegeeza by'oba osuubira okuva mu bitongole era byengenda okugamba video eno gibeereko video eno gisheyalinge naddala gwe munankyukakyuka era gituuse ku oyo yenna agamba nti yaweddemu amaanyi olwa bino ebigenda mu maaso. Suubira kye bayita international sanctions ate nga ziri individual nti buli munkungu yenna mu gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ayinza okugabana ku sanctions ezinaaba zireeteddwa okuva mu kye tuyita international community. Suubira kye bayita aid cuts gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni bandigitemako obuyambi bwegenda okuba nga efuna mu kisanja kino olw'ebyo byendi mu kugamba ebyagenda mu maaso mu kalulu newankubadde nga bagenze mu maaso n'okukola bino byendi mu kugamba by'oba osuubira. Suubira kye bayita travel bans abakungu bangi abali mu gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni bagenda kubakugira babeere nga tebakyasobola kutambula kigere kyabwe kugenda mu mawanga malala nga bwe babadde nga babikola nga beeyagalidde. Ku mulundi guno biyinza okukyukamu kayinza okubeera akaseera ak'akazigizigi bayinza okubeera nga bajja kutufugira wano era basigale wano nga tebasobolera ddala kubeera nga bagenda mu mawanga amalala. Suubira kye bayita diplomatic downgrades agamu ku mawanga ag'amaanyi gayinza n'okuggala embase zaabwe mu ggwanga erya Uganda gasobola okukola kye bayita recall eri bambasadazi baabwe mu ggwanga erya Uganda babeere nga bavaayo olw'ensonga zendi mugenda maaso n'okuba nga nkugamba nti kino kye kitegeeza obutafuna international legitimacy bye bino by'oba osuubira wabula nga sinnabikumalirayo
Kitegeere nti bino byendi mu kugamba diplomatic downgrades, amawanga okuyita ba ambassadors babwe n'okuggalawo ebitebe byabwe, travel bans, abakungu ba gavumenti okugaanibwa okuddamu okulinnya ebigere bya mawanga amalala, aid cuts, okusala obuyambi gavumenti n'ebitongole ebimu bwe bubadde buwa Uganda ne kye bayita sanctions, okugenda mu maaso n'okubakuba envumbo. Bino byonna njagala okutegeeza bye bimu ku ebyo oba ze zimu ku factors ezisuula zi gavumenti. Kitegeeza okugwa kwa gavumenti y'abasajja bakulu kwandiba nga yessaawa kubeere nga kutandika mu butongole nga byobadde olaba bibadde birabwako bulabwa. Kakati ogenda kutandika bifiiringako gwazaagoberera. Atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Nkugambye ababaka ba parliament omuli n'ababo ab'oludda oluvuganya omuli n'owuwo gwe yonna gy'ogwa bagenda kutuula olunaku olw'enkya mu bungi, era nga tosuubira ababaka butabeerawo bonna balina okubaawo kubanga wasuubirizibwa okubaayo koneka sente akajja okuba nga kayitiŋŋana mu bimanyi ebya wano naddala nga balonda sipiika. Kakati nkuleetedde olukalala luno obeere ng'otegeera bulungi nnyo. Ngenda kukuwa amawanga, ebitongole, abantu, individuals oba ebikonge eby'amaanyi bavuddengayo ne boogera ebiri negative ne bafulumya zi resolution ne zi reports ezibadde zikuba era ezibadde zigaana okulegitimizinga gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni, nga kakati wano ababaka ba parliament nabo banaagilegitimizinga biyinza okuba nga tebijja kukola, era byenkugambye byenkuwaddeko akatonotono nti byoba osuubira era byogenda okusuubira. Kakati ngenda bikumalirayo, kkiriza tusooke tugyewo akalango kano nzije nkuwe kimu ku kimu otegeere kiki ekyolekedde General Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we wamu n'abakungu abali mu gavumenti ye. Nsonga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekigwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe aliye wale nnyo yita ku WhatsApp. Yes, webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira naddala gw'atambula naffe nga bulijjo. Atannaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Kakati njagala tusimbule nsobole okukutegeeza buli nsonga yonna nga bwegenda okutambula, naye nkugambye ngenda kutandika n'ababaka ba parliament abapya abalondeddwa n'abo abasangiddwayo nga bakomyewo. Ababaka bonna kimaze okukakasibwa nti olunaku olw'enkya ku z'omwezi 25 bagenda kuba batuula mu parliament y'eggwanga erya Uganda basobole okuba nga balonda sipiika, then parliament mu butongole ebeere ng'eggulawo. Order paper namaze dda okuba nga ngifunako kopi nga bulijjo ne batugamba first sitting of the first meeting of the first session of the 12th Parliament of the Republic of Uganda, Monday 25th May 2026, time of commencement 10 AM. Nti olutuulo olusooka mu lusisinkano olusooka mu session esooka eri parliament ey'e12 ggwanga erya Uganda ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okutaano 2026 lwe lunaku olw'enkya. Bamaseruka babayise, bankerettanyi babayise, bonna ababaka ba parliament abapya n'abakadde bagenda kubeerawo. Time of commencement zigenda kubeera ssaawa 4 ez'okumakya. Ababaka ba parliament bagenda kuba batudde nga kye bagenda okukola kwe kuba nga balonda sipiika agenda ogenda maaso n'okuba nga batwala. One arrival of the president of the Republic of Uganda wano Museveni ajja kubaatu ne Museveni ajja kubaawo. Mujjukira olutuulo lwa parliament olwasembayo bwe mbaserabidde oba lwali kololo nga balonda sipiika Honorable Zaake Francis Butebi asooka ayimuke ayambalire General Yoweri Kaguta Museveni maaso ku maaso amugambe free our people. Kakati nno ku luno tetumanyi bwe kinaaba. Bagenda bayimbe national anthem ne East African anthem, essaala, proclamation, remarks by the lordship of the chief justice yajja okubeera ojjukira yakulemberamu bino ly'eggwanga liba terinafuna speaker wa parliament. Bino byonna ojja bisanga ku order paper gwasobola okuginoonyaako n'ogisomako. Atasobola kuginoonyaako ng'oyagala okumanya ebinaabaawo nkutegeeza janguko mu inbox yange ojagenda maaso n'okuba ng'ofuna parliament nga bw'enaabeera olunaku olw'enkya. Kano kabadde oba kyekimu ku bintu ebibadde bisinga okweraliikiriza bannayuganda nti wano n'ababaka babadde ab'oludda oluvuganya ababadde nga bawera nti tetugenda kukolagana na gavumenti ya musajja kabanga akabonero akalaga nti bannange kati batandise okukolagana n'omusajja era kakati ffe kaweddemu. Njagala okutegeeza nti tekannaggwamu. Bino byonna ebibadde bikolebwa n'ebirala ebigenze mu maaso bye bibadde biyinza okuwa legitimacy, domestic legitimacy ababaka ba parliament gye bamuwadde oba gye bagenda maaso n'okuwa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Legitimacy eyo eyinza okuba kosaamu naye kitono
wabula international legitimacy. Robert Kyagulanyi Ssentamu ekimu ku byabadde anoonya era byabadde ng'ayayanira kyandibanga ssaawa zino kyekigenda maaso n'okuba nga kirakinga mu gavumenti y'omukulu nga bano ne bwe banaalayira ne bwe banaagenda maaso n'okukola bino biyinza okuba nga tebijja kujja ng'oba oliawo bwe babadde babyagala. Lwaki? Ebyagenda mu maaso mu kalulu omukulu we yabagambiranga nti the world is watching. Omukka ogubalagala tear gas, rubber bullets, okuwamba n'okusiba abantu ab'enjawulo, bino byonna bibadde nga birabibwa era abasajja bano oluvannyuma lw'okubiraba babadde nga bafulumya zi report, babadde bafulumya zi statement ez'okumukumu ezibadde zooleka ti abakulu bano ebintu si birungi. Newankubadde bajja kuba balayidde, kati kankumalireyo lisiti nti ne bankubadde bagenda kuba balayidde, suubira ebintu bino wammanga wakati mu kisanja kino kye twolekedde. Wuliriza, waliwo kye bayita sanctions, international sanctions. Gavumenti y'eggwanga erya Uganda essaawa yonna bandibateekako sanctions omuli kye tuyita travel bans, asset freezes n'ebirala bifaanana bwe bityo. Abakulu mu gavumenti ya General Kaguta Museveni essaawa yonna oluvannyuma lwa bino na gavumenti yaabwe official okutandika bayinza okubateekako envumbo. Mu gavumenti era mu kisanja kino suubira kye bayita aid cuts, okusala obuyambi, international donors withdraw financial assistance and development loans. International donors tuba tutegeeza individual countries ng'amawanga nga UK, Denmark, amawanga gonna kumpi ku lukalu lwa Bulaaya. Jjukira European Parliament yafulumya resolution nga bw'ogenda okuwulira awo, era agamu ku mawanga ga individual countries agabadde gawa eggwanga erya Uganda obuyambi essaawa yonna teweewuunya nnyo ng'obuyambi obwo babusaze aid cuts. Eggwanga nga United States of America, ebitongole nga World Bank ne IMF n'ebitongole ebirala byonna teweewuunya nnyo, era ekyo kisuubire essaawa yonna bino bye ndi mu kugamba bye bitemaatema amagulu g'abakulu ababeera mu buyinza singa ebintu bitambula bwe bityo nga bw'obiwulira bwe bigenda maaso n'okuba nga bitambula. Suubira kye bayita travel bans. Global authorities can restrict the leader and his or her people and the inner circle from traveling abroad. Essaawa yonna mu ggwanga erya Uganda suubira kye bayita travel bans. Agamu ku mawanga ag'ebweru, agamu gye babadde basinga okuddukira, wandisanga nga amawanga gatadeko kye bayita travel ban ng'abakulu abamu tebakyakkirizibwa kulinnyayo kigere kyabwe. Suubira kye bayita diplomatic downgrades. Kyenkugambye foreign nationals can close embassies or recall their ambassadors. Amawanga ag'amaanyi agabadde gayitira mu bambasadazi baabwe okuwa obuyambi mu ggwanga erya Uganda teweewuunya nnyo nga mu ggwanga erya Uganda abasajja bano bayise ba ambasadazi baabwe, abasajja bano nga bayise abakungu baabwe bave mu ggwanga eryo singa bino biba nga bitambudde nga bwe biba bigenda mu maaso n'okubeera nga bitambula wewe nkugambidde nti bino kano ke kabonero akalaga nti bino tebinnaggwa. Wuliriza, oli ku Red Zone TV, Sebambulidde Patrick nze mbeerawo. Wuliriza, suubira domestically, suubira kye bayita mass protests, kubanga biri byensoso okuwa bisobola okuliidinga kye bayita mass protests. Citizens can stage prolonged demonstrations, strikes and civil disobedience. Kati mwabagamba nti bannayuganda batiitiizi, nkugambye singa bino biba, suubira oba kino kisobolera ddala okuwapeninga. Suubira kye bayita parallel governments, suubira kye bayita increased repression, suubira kye bayita economic collapse. Economy eyinza okugwa singa biba bitambudde bwe bityo nga bwe biyinza okutambula. Kati potential outcomes eziriwa regime survival. The leader can maintain power through brute force, censorship and backing from a few allied autocracies. Coup or revolts, negotiated transitions n'ebirala. Kati ebimu kakasaba mwatandise ddo biraba nti singa bino bitambula akaseera kakazigizigi ne kajja, abasajja abamu kye bakola batandika n'okuteesa n'abamu ku boludda oluvuganya ne bakyusa obuyinza ng'ebintu tebinnaboononekera. Kati nga tetunnatuukawo, kati mbadde nkuwa biki by'oyinza kusuubira. Kati nkuzaayo, twagenda mu kalulu, kampeyini ne zikubwa, ebigambo ne byogerwa, buli kimu ne kikolebwa. Kakati njagala kukulaga singa bino bigenda maaso n'okuba bityo, international bodies, intergovernment agencies zivuddeyo emirundi gyonna ne bagenda maaso n'okuvumirira ebyagenda maaso mu kalulu mu ggwanga erya Uganda. Kano kabonero akalaga tebaawa kye bayita international legitimacy. Kyenkugambye kye kiyinza okuviirako biri byensoso okusomera. Kakati gwe munnayuganda agoberera era ng'obadde waggwamu amaanyi, wuliriza bulungi nnyo tubeere nga tutambula. Akalulu ka Uganda bwe kaggwa era Parliament ya Uganda oba ebitongole ebyenjawulo ne bigenda maaso n'okuba nga bikola kye bisobola,
ebitongole ebyenjawulo bivuddeyo ne bifulumya zi statement, amawanga ag'enjawulo gavuddeyo ne gavumirira ebyagenda mu maaso mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Ngenda kuwa kitongole ku kitongole, ggwanga ku ggwanga, mukago ku mukago ogwavumirira. Otegeere bulungi nnyo illegitimate gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni nga bwefaanaganako mu kadde kano. Ekyo oba ng'oli munnankyukakyuka kikuzzeemukko ku maanyi, bw'oba ng'oli wa kibiina kya NRM kyongera okukutulamuko ku nkizi. Kakati wuliriza, ntandise n'omukago ogwa European Union. Balina parliament ya Bulaaya yatuula, era parliament ya Bulaaya eno mu kutuula baagenda maaso n'okubanga bakubaganya ebirowoozo ku byagenda maaso mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Bw'oba wali ogoberera eno video eyo nga wagoberera bulungi nnyo, ebyo wabiriko nkakasa ng'obijjukira. Wuliriza, bagamba failed to meet fundamental democratic standard. Ndoza buli kimu ngenda kujjirayo kwoti emu, nga kwoti eyo gye ngenda okujjirayo yeekakasa nti tewali legitimacy. Parliament y'omukago gwa Bulaaya, European Parliament, bagamba the Uganda government failed to meet fundamental democratic standards. So akalulu ne bategeeza it was not an election, it was a military operation. Eyo ye step oba kye kitongole kimu ku ebyo byasookera ddala okugaana okuwa legitimacy gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni eyali yakalondebwa, newankubadde nga yagenda maaso n'alayira ebigambo bino biyinza obutaleka gavumenti ye kyekimu. Opposition leaders are being persecuted, elections are being stolen, and we cannot allow, as Europeans, continually to close our eyes, and especially our governments who are making economical dealings with the government of Uganda. Commissioner, the Council has to hear high voice and the opinion of this Parliament about these very tragic circumstances that are happening in Uganda. Thank you very much. Post-election situation in Uganda shows a systematic assault on fundamental rights. President Museveni's 7th term followed elections that failed to meet democratic standards, preceded and followed by mass arrests, violence, attacks on journalists, the shutdown of civil society, an internet blackout, and killings of unarmed civilians. The harassment of Bobi Wine, his family and members of the National Unity Platform is unacceptable. The European Union must act consistently to end immediately all violence, threats and the arbitrary detention of opposition politicians and their supporters. What happened on January 15th in Uganda, the so-called elections, were not an election. They were a military operation, and the facts confirm it. Soldiers acting on direct government orders, raided the home of opposition leader Bobi Wine, assaulted his family and forced the family into exile. Opposition supporters were arrested, disappeared or were killed, including Mesa Kokelo, who was fatally shot while attending a peaceful rally. We are deeply alarmed by reports that the regime has publicly threatened to kill opposition leader Bobi Wine. All these are not isolated incidents. They are acts of terror which are meant to silence an entire opposition. We call for the immediate and unconditional release of all political prisoners, an end to military trial of civilians, full accountability for the crimes committed and a real electoral reform. Today, we as European Parliament say clearly, we stand with Bobi Wine, Uganda's opposition and civil society, and all those who risk everything to demand freedom. Thank you. Eyo yali Parliament y'omukago gwa Bulaaya, era bayisa resolution ne bavumirira byonna ebyali mu kalulu ka 2026 era gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni mu butongole bano ne bagimma kye tuyita international legitimacy. Kakati gwatidde wano sirabawo kiki kyotidde. Bwe tuva ku kitongole ekyo oba ku mukago ogwo waliwo kye bayita UN Office of the High Commissioner for Human Rights. Uliriza bano nabo bakola statement ennene nga bategeeza nti mu ggwanga erya Uganda kano tekaabadde kalulu. So ebyakavuddemu tetuyinza kubikkiriza kati gwe omusajja waba yalayidde bino byogera ogenda maaso n'okulaga tebinnaggwa. UN Office of the High Commissioner for Human Rights OHCHR stated bano baavayo ne statement era nga mu statement yaabwe twaggyemu ekigambo kigamba an environment marked by widespread repression and intimidation against the opposition and independent voices.
akalulu k'eggwanga erya Uganda kaayongera ogenda maaso n'okwoleka nti bino ebyali mu kalulu si bintu byangu, si bintu bya bulijjo, era tebayinza kukkiriza ku legitimizinga gavumenti ya musajja nga bino bye bigenze maaso n'okwapeninga. Gavumenti y'eggwanga erya Uganda teyafuna international legitimacy okuva mu kitongole ekya UN oba United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights, ekitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu. Kaakati wano kabonero akalaga gavumenti newe banaalayira, newe banagenda maaso n'okukola buli kimu. Shadow cabinet bikoze bitya, legitimacy eri teriwo. Omusajja yakugamba government without legitimacy is fragile. Gavumenti ya General Kaguta Museveni tebinnaba kuggwawuliriza. Akakiiko k'ekibiina ky'amawanga amagatte akataatira eddembe ly'obuntu kafulumizza ekiwandiiko nga kalaga obwennyamivu olw'ebikolwa eby'obutabanguko ko n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu ebyefuze eggwanga Uganda kyokka ng'okulonda kusemberedde. Malta Hulatado ayogerera ofiisi y'akakiiko kano ak'eddembe ly'obuntu agambye nti ebikolwa eby'okutiisatiisa abavuganya gavumenti bannamawulire n'abalala bisukkiridde nga kale kino singa tekikendeezebwa kiyinza okukosa obwenkanya obwandisuubiddwa mu kulonda kuno. Next week's elections in Uganda will take place in an environment marked by widespread repression and intimidation against the political opposition, human rights defenders, journalists and those with dissenting voices. Bano era bennyamivu nnyo olwa gavumenti okukuumira Dr. Kano Kizza Besigye mu nkomyo ebbanga eggwanvu nga tebamuwadde kweyimirirwa kwonna nga kwogasse n'abalwanizi b'eddembe ly'obuntu nga Sarah Birete naye mu kaseera kano ali mu nkomyo. Ugandan authorities have arrested and detained opposition leaders and activists, raided the premises of political opposition parties and confiscated their property. All those responsible for election-related human rights violations, including unresolved violations from the 2021 elections, must be held to account through fair proceedings following effective, thorough and impartial investigations. Ekyabannamagye okwenyigira mu by'okulonda nayo ebadde ensonga nkulu ebaleetedde okwennyamira nga bagamba nti bano basusse okwenyigira mu kweyambisa emmundu okuwamba n'okukuba abantu nga mpawa nnyonnyola. The security forces, including police, the military and the Joint Anti-Terrorist Task Force, have unlawfully used firearms and live ammunition to disperse peaceful assemblies and to carry out arbitrary arrests and prolonged pre-trial detentions, particularly targeting the opposition, after using unmarked vans, commonly known as drones, to abduct opposition parties' members and supporters and hold them in incommunicado detention at unauthorized sites known as safe houses. Okusinga bano basabye gavumenti okukwata obulungi abantu abeekalakaasa mu mirembe kitangire okuyiwa omusaayi okuyinza okubaawo mu kulonda kuno. Ekyo kyali kitongole ky'amawanga amagatte nga nakyo kigaana okulegitimizinga. Kakati gwotidde ki? Bwe tuvaawo n'enkutwala waliwo omukago gwe bayita European External Action Service EEAS. Bano baafulumye mu statement yabo oba mu report yabo mwalimu statement bweti raised concerns about the uneven playing field in the run-up to the elections, arbitrary arrests of civil society actors and the internet shutdown. Ebimu ku bikolobero ebyakolebwa bo be bagamba nti kwe basinzira ekitongole ekyo ne bagamba nti tebayinza kukkiriza ku legitimizinga gavumenti kika ekyo eyajjako internet. Ojjako otya internet ate noga nti akalulu kamazima na bwenkanya tetusobola kubikkiriza, tetusobola kuwa legitimacy. Era nga mu bufunze bano nabo beegatta ku nsi yonna n'ebitongole ebirala nga obiwulidde ne babanga balekeraawo okuwa General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye legitimacy. Newankubadde nga Simon Yabakama yali agenze mu maaso n'okubanga amulangirira. Kakati wuliriza nkugambye ndi ku kye tuyita international bodies and intergovernmental agencies nabikategorize nze ngera we nakoledde lunaku olwajjo ogenda kubanga ogenda mu maaso n'okubanga obitegera. Kati abo boolaba bava mu mukago oba ekitongole kye bayita UN Special Reporter on Freedom of Opinion and Expression. Baafulumya report gaggadde nga nabo bawakanya ebyagenda maaso mu kalulu k'eggwanga erya Uganda era ne bategeeza naffe munnange twegasse ku nsi yonna obutakkiriza ku legitimizinga na kuwa legitimacy gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Newankubadde nga yalayidde, newankubadde nga ababaka ba palamenti balayidde, newankubadde nga bagenda kutuula batandika okugenda maaso n'okukola bye bakola, baagala okubategeeza nti bino nedda legitimacy tewali maneya ne emmye. Wuliriza mu statement yaabwe. Restrictions
on digital communications threaten to limit voters' access to diverse information sources. Mu bo bye basinga okutunuulira baatunuulira nnyo eky'okuggyako internet n'okurestrictinga communications. Lw'ensonga baategeera nti ekyo ekikolwa kithreateninga oba kirimitinga abalonzi oba abantu ba bulijjo okwakisesinga kye bayita diverse information sources, nti waliwo ebyalinga bigenda mu maaso bano bye baalinga babikkirira. Ensonga lwaki bajjangako internet. Kakati ekitongole kino ekimanyiddwa nga UN Special Reporter oba wansi w'omukago gw'amawanga amagatte UN Special Reporter on Freedom of Opinion and Expression nabo bwe batyo ne bagaana ogenda maaso n'okubanga bawa kye bayita legitimacy gavumenti y'omukulu. Kakati gwampuliriza naddala ng'oli munnankyukakyuka kiki ky'otidde wuliriza. Bano era balina bannaabwe era wansi w'omukago gw'amawanga amagatte kiri bakiyita US Special Reporter on Freedom of Opinion and Expression. Kati ate bano era mu kategori y'emu babayita UN Special Reporter on the Situation of Human Rights Defenders. Wali freedom of expression and expression wano human rights defenders. Bano baalabula era ne bategeeza nti eggwanga erya Uganda kemugeza ne muwa legitimacy omukulu eyalayidde mugenda kuba munnyisa ensi kubanga bino byonna ebyakolebwa tebikkirizibwa. Mu statement yaabwe oba mu kiwandiiko kyabwe najjemu statement bweti: pervasive climate of fear in Uganda marked by allegations of enforced disappearances is not conducive to peaceful election. Lwaki bo bawakanya ebyava mu kalulu bagamba nti okubuzaawo enforced disappearance munono baba bategeeza abo abadduka mu Uganda bayitawa nga badduse lwa butabakwata, abo abakwatibwa ne babuzibwawo. Bino byonna bo bagamba bwe batunuulidde awo era bwe bakola okunoonyereza ne bakizuula nti eno gavumenti y'omukulu okulayira kwe yalayidde tekwetaagisa, tekukola makulu era legitimacy ma neya ne mye. Wuliriza kati waliwo omukago omulala bano nabo baavumirira era baagaana okuwa legitimacy. Wuliriza abo boolaba bayita bava mu kitongole ekimanyiddwa nga African Commission on Human and People's Rights SCHPR. Bano ku lukalu lwa Africa nabo baagaana okulegitimizinga era mu ripooti yaabwe najjeemu ebigambo bino wammanga. Regional warning stated that the physical harassment of journalists and internet restrictions directly undermined the transparency and integrity of the electoral process. Nti bo lwaki baagaana okulegitimizinga gavumenti y'omukulu okuggyako internet okulemesa bannamawulire okukola emirimu gyabwe. Bino byonna kwali kulinnyirira ddembe lyabwe n'okulemesa obwenkanya n'obwerufu okugenda maaso n'okubanga bubaawo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda era ne bategeeza tetugenda kubikkiriza yadde omulundi n'ogumu. Nabo bwe batyo ne bagamba nti kakati mu butabikkiriza tetugenda kukkiriza kuwa gavumenti ya ggwanga lya Uganda kye bayita international legitimacy. Iffe aba African Commission on Human and People's Rights SCHPR baagaana ne beegatta ku balala. Waliwo kye bayita United States Senate Foreign Relations Committee. Mujjukira omukulu amanyiddwa nga Senator Jim Risk. Oyo mulaba oyo y'omu kubaasokera ddala okuva mu ggwanga erya America ne bawakanya ne bategeeza bakama baabwe era obadde okimanyi nti President w'eggwanga erya America Donald Trump akimanyi bulungi nnyo mu Uganda nti gavumenti eriko terina legitimacy y'abasajja Abamerika. Oluvannyuma lwe kye tuyita US State Foreign Relations Committee, Senator omukulu Jim Risk n'abamu ku baatula nabo ku kakiiko kano baavaayo ne bafulumya statement era nga bagamba nti published numbers the byproduct of a compromised system rather than the guidance will of the Ugandan people. Bano baalemesa okwagala kwa bannayuganda oba bannayuganda bye baagala bibeere nga bye bikulembera. Era omukulu oyo seneta oyo bwe mba seerabidde amawulire ago twagakuwa era nga bwe mba seerabidde nakugattirako n'obutambi obw'enjawulo ng'era bwe ngenda okukola kati. Bano baagaana okulegitimizinga, baagaana okukkiriza okuwa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni kye bayita international legitimacy okuva mu kye tuyita US Senate Foreign Relations Committee. Omukulu Senator Jim Risk n'abamu ku bantu baatula nabo baafulumya ekiwandiiko n'amawulire ne gafuluma era nga kano kabonero akalaga gavumenti y'omukulu international legitimacy zero. Kakati bino newankubadde bigenda mu maaso bino nnyongera okutegeeza nti kyekikulu. Breaking news. U.S. senators are demanding immediate action over Uganda's disputed 2026 elections, calling for the release of detained opposition figures and a review of U.S. security assistance to President Museveni's government. In a strong and verified statement,
senior U.S. senators say Uganda's recent elections failed to meet democratic standards and were followed by widespread repression. They expressed serious concern over the detention of opposition leaders, including Dr. Kizza Besigye and other civil society actors, urging Ugandan authorities to release all political detainees without delay. The senators also called on the U.S. government to reassess its security cooperation with Uganda, warning that American support should not enable human rights abuses or the suppression of democratic freedoms. They stressed that individuals responsible for violence, intimidation, and unlawful detentions must be held accountable. This development places President Museveni and the Ugandan security leadership under growing international scrutiny, signaling that Washington lawmakers are no longer willing to stay silent as Uganda's political crisis deepens. We invite you to engage by liking this post, sharing it with others, adding your perspective in the comments. Okitegedde. Akati awo ne tuvaawo ne nkutwala ku mutendero omulala waliwo kye bayita transnational alliances, watchdogs and NGOs eziri international. Bino nabyo bitongole omuli ekitongole nga Human Rights Watch, ebitongole nga Amnesty International n'ebitongole ebirala byonna byavaayo byonna ne byegattawa mu kati buli wawulira ebitongole bino zino ze bayita watchdogs era kitegeeza balina gye balipootinga nga reports ze baba bafulumizza nga bazikufulumizaako zitwalibwa kati nga wolaba Amnesty International watchdog wa ICC kitegeeza wolabira report ya Amnesty International kyokka ate nga jjukira na wano yafuluma kiba kitegeeza International Criminal Court eba emaze okunotifyinga ensonga ezo n'ezigatta already ku ebyo ebiba biriyo. Kino kiba kitegeeza gavumenti y'abakulu kaba kaweddemu. Kakati njagala nkutwala mpola mpola otegeere bulungi nnyo ensonga nga bwe zitambula. Abantu bano obalaba abo ekyo kye kitongole ekimanyiddwa nga Platform for African Democrats PAD oba PAD bano bareleasinga era ne bagaana okuvalidatinga numbers ez'akalulu baagaana okukkiriza mu results eza Simon Byabakama ze yalangirira mu kiwandiiko kye baafuluma baagamba nti results z'abano a mathematical fabrication compiled under total digital isolation. Obadde okimanyi mujjukira akatambi akaafuluma nga kalaga results endala ng'asoma naye asoma ndala nga kiraga nti bano abakulu baaliwo era baali balaba era nabo baamanya nti results Simon Byabakama zaasomye ekyamazima size entuufu era balabika baddidde ezooli ne baziwooli nga bino byonna byongera okulaga nti bano abakulu babeera balaba. Omusajja we yajja ekigambo the world is watching, international legitimacy nebeera zero wansi wa Platform for African Democrats oba PAD. Wuliriza waliwo kye bayita Human Rights Watch. Kino kye kitongole gye buvuddeko nakuwa report okuva ku kitongole kino ekya Human Rights Watch. Ekitongole kino kikolera wamu in conjunction with Amnesty International. Wawulirira Human Rights Watch manya either Amnesty International weeri oba nga yamulekedde oba sinakindi nga bamu ku officials bonna bajjidde mu kitongole kimu naye nga ate bava mu bitongole byanjawulo. Bano nabo baawakanya ne bavumirira. They declared that Uganda government's strategic assault on independent observers meant that the minimum coordination for a free, fair and credible election supply did not exist. Era n'olwekyo ne bagaana okulegitimizinga gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni international legitimacy under Human Rights Watch zero. Era amawulire ago kakasanga oba obadde ogoberera nagakuwa n'entuuka n'okuweerako akatambi. Next week's elections in Uganda will take place in an environment marked by widespread repression and intimidation against the political opposition, human rights defenders, journalists, and those with dissenting voices. High Commissioner Volker Turk calls on the Ugandan authorities to uphold the rights of all Ugandans to take part in the public affairs of the country fully and safely. All those responsible for election-related human rights violations, including unresolved violations from the 2021 elections, must be held to account through fair proceedings following effective, thorough and impartial investigation. Kati ezo report ze bafulumya ku ggwanga erya Uganda zibadde zigenda butereevu ku kooti y'ensi yonna oba kyetuyita ICC, International Criminal Court, nga kabonero akalaga nti bino biba tebinnaggwa. Jjukira mu ICC already wabaddeyo cases ezibaddeyo, kakati zino kiba kitegeeza bazigasse ngera bwe nkugambye bazigasse kwezi eziriyo ngera bwe nkugambye nti woolaba Human Rights Watch either Amnesty International ejja kujja
sinakindi okubanga bazze bombi era bana babiri w'obalaba kitegeeza report gye bafulumya oba recommendations ze bafulumya oba resolutions byonna baba bakwogeddeko biba bigenze kopi eba etwaliddwako eri kye tuyita ICC ziba teziribusa Amnesty International nejja nayo negenda maaso n'okubanga ebaako kyeyogera bano baawakanya obuwanguzi wali Human Rights Watch yo yatandika okuvumirira nga n'akalulu tekannalondebwa Amnesty International yo mu biseera ebyo nga bali mugenda maaso na kunoonyereza jjukira bano abakulu aba Amnesty International twakusomera ripooti yaabwe era nga baatutegeeza mu ripooti yaabwe nti baagenda mu maaso n'okukola okunoonyereza wakati w'ennaku z'omwezi nga 15 ne 18 baatambula district ku district bano bo baatuuka ku ground ne beezuulira internet yaggyibwako ne batambula district ezisukka mu makumi nga 3 mwalimu baatambula mu Kampala ne bagenda e Rubaga ne bagenda mu district y'e Luweero bagenda Mityana Mukono Rukiga Mbalala Luuka Wakiso Lira Tororo district ne districts ezimu ezisangibwa mu Busoga sub-region bano aba Amnesty International ne bakondakitinga okunoonyereza okwabwe nyumba ku nyumba mulonzi ku mulonzi ne bakizuula nti ng'oggyeko ekyokuggyako internet n'ebikolo birala bibadde bikolebwa Amnesty International mu ripooti yaabwe n'aggyemu statement bweti explicitly stated that General Yoweri Kaguta Museveni's victory was illegitimate. Kano kawulirize nnyo. General Yoweri Kaguta Museveni's victory was illegitimate due to a sustained campaign of state-sponsored terror, violent clampdowns, and arbitrary detention of political opponents. Okitegedde nti okutulugunya, okuterrorizinga, okukuba n'okuwamba n'okukola buli kimu ekikolobero ekyakolebwa ku boludda oluvuganya Amnesty International bakifulumyako ripooti era ripooti eyo banga obadde ogoberera twagikutuusako bulungi nnyo aba Amnesty International n'enkuwa n'akatambi bw'obanga obadde ogoberera bino bye njogerako obimanyi. Ugandan security forces targeted members and supporters of the opposition National Unity Platform during and after the country's January 15th general elections, according to a new Amnesty International report released Thursday. The rights groups documented killings, arbitrary arrests and torture, accusing the security apparatus of a deliberate crackdown aimed at silencing political dissent. DW's Frank Yeager has more from Kampala. Amnesty International says Ugandan security forces killed at least 16 people, arbitrarily detained hundreds and tortured opposition supporters before, during and after the January 15th elections. The report is significant. It represents the most detailed documentation to date of the scale of the crackdown and adds to the mounting international pressure on Kampala to hold its security forces accountable. 3 months on, no officer has faced accountability, and Ugandan authorities did not respond to Amnesty's request for comment. Reactions here in Uganda have been mixed. People were arrested regardless of what political party you do actually affiliate yourself with. But to me, I think there is need to call action to these people that have actually violated these laws to be able to be put to account. Because if challenges like this are underlooked, then what happens tomorrow? Eyo yali Amnesty International bo baatuukira ddala ku ground tebaayogera nga basinzira ku ebyo bye baalaba era ne bakyogera lunywe era ne bategeeza nti Museveni's victory was illegitimate, legitimacy baaje mu mmirawo kakati bino byababako okulayira bikutiisiza ki by'okuba nti bagenze mu parliament era nga njagala okutegeeza nti bagenda kulonda kye bayita shadow cabinet balina okulonda okuva ku leader of opposition kubanga bagenda kusooka kulonda speaker n'ebirala byonna bali willing okukola ne government eri mu buyinza naye ate ebitongole ebyenjawulo byagaana byo okukolagana ne government eri mu buyinza kakati tukyagenda mu maaso wuliriza bulungi nnyo naddala gwatambula naffe waliwo kye bayita International Commission of Jurists ICJ enono si International Court of Justice wabula International Commission of Jurists noted that the use of military courts to try civilian political actors completely hollowed out the rule of law and stripped the election of any legal credibility. Kino kitongole kyavaayo ne kivumirira nga kyo ensonga gye kyasinga okusimbako essira kwe kukwata abantu ba bulijjo ne babatwala mu kkooti z'amagye. Jjukira High Court ya Uganda yafulumya ekiragiro nti kkooti z'amagye ziveewo era zirekerawo okwoza abantu ba bulijjo ba civilians wabula abakulu baziremezaawo
nesigala nga zikyagenda maaso n'okukola omulimu ogwo. Kati bano bo kwe basinzidde ne bagamba nti kati mu nsi bw'etyo okkiriza otya nti omuntu afuga ddala byafuga bya ddala, baagaana okumuwa legitimase, awo ne tuvaawo. Africans for Africa Solidarity Movement stated from Nairobi that the will of the Ugandan electorate was violently suppressed by state security organs, rendering the final tally void of democratic consent. Kino kitongole ky'abalwanizi ba ddembe abasinzira mu ggwanga lya Kenya mu kibuga Nairobi, era nga oba wali ogoberera kakasanga vidiyo eyo twagikuwa ne tukutusako byonna nga bwe babyogera, ne bategeeza nti ekyagenda maaso mu Uganda si kalulu, kubanga eddoboozi ly'abantu ba bulijjo lyalinnyibwako, abantu si be beesalirawo, kwani yali ateekeddwa okuba nga bafuga. Vanguard Africa condemned the process by stating that clinging to power through a nationwide internet blackout and a military force cannot be recognized as a legitimate democratic mandate. Ekigambo legitimacy nakugamba kyetutambuliddeko. Omukutu guno ogwa Vanguard Africa oba ekitongole kino oba omukago guno ne ku mukutu gwa X bayinayo, era osobola okugendayo n'ogenda maaso n'okubanga obyekenneenya. Nabo basinziraawo ne bategeeza nti ekyokujjako internet n'okutulugunya abantu n'okubalemesa okwogera, gavumenti yo tesobola kubeera legitimate. Nabo ne bagenda maaso n'okubanga bakuba ebituli mu buwanguzi bwa General Kaguta Museveni, Simon Yamakama bwe yalangirira. International Federation for Human Rights FIDH warned immediately prior to and after the vote that several structural conditions created an extreme risk that electoral outcomes may not reflect genuine voter choice. Okitegedde nti nga kalulu tekannaba nakubanga katandika kubanga kalondebwa, ebikolobero byokka ebyaliwo byali bikumala bumaze okumanya nti ebigenda okuva mu kalulu tebisobola kubeera by'amazima na bwenkanya, so tetusobola kubikkiriza tugende maaso n'okubanga tukwata legitimacy tugiwa omukulu. Awo nedda bano ne bagenda maaso n'okugaana ne bagamba nti obukulembeze bwe bukyaliko question mark ennene, ne bagaana ogenda maaso n'okubanga bagiwa kye bayita legitimacy. Wabula akatambika Human Rights Watch nagenze maaso n'okubanga nkakuwa awo wategeddewo. Kakati nga bwe nkugambye nti ffe tukuleetera nsonga ku nsonga, ate byonna weetuli ogenda maaso n'okubanga tubikuwa. Kakati wuliriza, mbadde mu category eya Transnational Alliances, Watchdogs and NGOs. Kati tugenze mu category emanyiddwa nga Suspended Domestic Election Monitors and Civil Society Groups. Bino byengenda okusomera civil society groups bibiina bya bwegassi ebibiina bya bwannakyewa ebirwanirira eddembe ly'obuntu, ebirwanirira enfuga ennungi, byagobebwa mu ggwanga erya Uganda nga akalulu kagenda okutandika. Ako kawandiike ate okandalayininge nti bino ebibiina okugobebwa kaali kabonera akalaga nti ekigenda okukolebwa mu ggwanga erya Uganda abakulu baali tebaagala kibeere exposed, baali tebaagala kibeere nga kimanyika. Kabonera akalaga akaali kalagira ddala initially nti ebigenda okukolebwa si bituufu. Chapter 4 Uganda. Bana ba Chapter 4 Uganda bawakanya a militarized coronation rather than an open democratic contest. Nti kuno tugamba militarized coronation kubanga kutikkira kwa majje, nti katolya leka kwegamba nga amajje ge galina okusalawo ekitongole kino ekya Chapter 4 ne kigobebwa nga kalukana atera okutandika. Alliance for Election Finance Monitoring SCFIM stated before its suspension that the unrestrained deployment of the state resources and the financial bribery completely distorted the integrity of the ballot. Ekitongole kino ekya SCFIMG, Alliance for Election Finance Monitoring, nabo baali bawakanyiza era nga bagamba okukwata state resources n'ozeyambisa mu kalulu ogezaako okulaba ng'owakanya n'okusinga abali ku ludda oluvuganya, kabonera akalaga nti ebijja okujja ku baloti si bye mujja okulangirira, era ekitongole kino ne bakigoba. Human Rights Network for Journalists Uganda, kino kibiina kyali kirwaniriza kya ddembe lya bannamawulire, bakigoba nga bannamawulire balaba, bannamawulire nga bagaanibwa okutuuka mu bifo ebimu, tebakola mulimu gwabwe nga bwe guteekeddwa gukola. Kakati abakulu ndowooza ne balowooza bano bannamawulire bano ekitongole kibalwanirira kigobebwe. An election conducted by beating and locking up the journalists who report on it cannot be deemed free or fair. National NGO Forum issued a position paper
warning that the extreme restrictions placed on local observers have made independent verification of the results entirely impossible. Ekitongole ekya National NGO Forum nakyo kyagobwa mu ggwanga erya Uganda olw'okwogera ku nsonga ezo. National Coalition of Human Rights Defenders condemned the post-vote state crackdowns, writing that the abduction of monitors by security forces is unmarked vehicles has entirely stripped the process of legitimacy. Ekitongole kino ekya National Coalition of Human Rights Defenders nakyo baakigoba oluvannyuma lw'okwogera ku nsonga ez'enjawulo n'ebyali bigenda mu maaso mu kalulu k'eggwanga erya Uganda nga nabo bawakanya. Bino bwali bubonero obulaga kyabakulu si bamalirivu kulangirira binaava mu kulonda bwe biba nga bye byo. Domestic political parties and leadership entities. Kati nno tukomyewo wano. Kati ngenda kukulaga bannabyabufuzi, ebibiina by'obufuzi n'abatunulizi b'ensonga nga nabo beegasse ku ebyo bye nkusomedde nga nabo baawakanya era nga tebakkiriza kuwa legitimacy gavumenti y'omukulu. National Unity Platform mu butongole ekibiina kya NUP kyagaana era kyawakanya results ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atuuka n'okudduka mu ggwanga era n'ategeeza nti we reject the fake results. Forum for Democratic Change refused to legitimize the tally, stating the party does not accept and will not recognize the president announced under total darkness and military siege. Ekibiina kya FDC nakyo kyawakanya era ne kitegeeza tekijja kukkiriza, tekyakkiriza era tekijja kurecognizinga General Kaguta Museveni olw'okulangirirwa wakati mu kujjako internet. The Kingdom of Buganda, obwakabaka bwa Buganda bwawakanya ebyava mu kulonda era ofisi ya Katikkiro n'efulumya ekiwandiiko. Mu kiwandiiko ekyo mwalimu statement treated by security organs like a dangerous wild beasts. Okuwakanya okutongole kwava mu Buganda Kingdom nga bawakanya ebyava mu kulonda so nabo tebawa legitimacy. Alliance for National Transformation ANT ekibiina kya Mugisha Muntu bawakanya a process characterized by ballot stuffing, military intimidation and blocked polling agents cannot yield a legitimate government. Nabo ne bagenda maaso n'okuwakanya n'essekuwakanya yenna ebyagenda maaso mu kalulu ka 2026. Key political leaders and independent public figures bano nabo bawakanya. Mujjukira omusajja UN High Commissioner for Human Rights amanyidwa nga Volta Taka ono yavaayo ne statement naga the rights of Ugandans to take part in the public affairs of their country fully and safely. Nti tali satisfied n'ebyo ebyagenda maaso mu kalulu ak'eggwanga erya Uganda era ekitongole ky'amawanga amagatte kyonna ne kiba nga kitutestandie nti legitimacy zero. Ebyagenda maaso mu kalulu ne biba nga tebyafuna oba results neyalayira tebafuna kye tuyita international legitimacy era nga kirowoozebwa nti n'ebyo ebyapostingibwa nga ku social media platforms ez'enjawulo nabyo byennyini byagattako era bannayuganda baabeebaza nti mwebale okubanga newankubadde internet baagijjako mwasobola okgenda mu maaso n'okuba nga mupostinga ebintu bino bye baasinzirako abamu ku bo ne balyoka bafuna interest mu kumanya bigenda mu maaso mu Uganda ne balyoka babaako kye bakola. Wuliriza. Share their thoughts and vent about the election, posting on social media platforms like X, formerly Twitter. But what was most eye-catching was this. The Chief of Defense Forces, General Muhoozi Kainerugaba, on day 4, January 19th at 9:28 p.m. tweeted, and I quote, "We have killed 22 NUP terrorists since last week. I'm praying that the 23rd is Kabobi." End of quote. Kabobi is a nickname that the general uses to refer to Bobi Wine. At 9:46 p.m., General Muhoozi tweeted, and I quote, "We will kill on sight all NUP so-called foot soldiers until Mzee says otherwise." End of quote. Almost an hour later, Muhoozi posted, and I quote, "Personally, I'm embarrassed by our record. 22 killed in 1 week is too low. I promise to do better." End of quote. But these social media posts from the highest-ranking military officer in the Uganda People's Defense Forces were seen by the opposition as a direct threat to criticism. These statements have sent Bobi Wine, who was referred to as Kabobi in the posts, into hiding for fear of his life. Right now, I'm speaking to you while in hiding. This is because as soon as the election was finished, Museveni's son, who is also chief of the Ugandan military, issued an order to take me to him, dead or alive. You know, in Bera Jetulimu,
Bobi Wine went into hiding soon after the election. Meanwhile, other National Unity Party officials, including Deputy Chairperson Lina Zedriga and Western Region Deputy President Jolie Tukamushaba, have been arrested and detained. Bobi Wine is my president. Unless you kill me, I'll say that forever, ever. For example, in Butambala, at the house of Honorable Mwanga Chivumbi, people were shot and killed in one house by the police. Mwanga Chivumbi, the outgoing member of parliament for Butambala constituency, was a point of reference in the president's speech. When he was defeated, they came with pangas to attack the polling station and they were shot. 7 of them were shot dead there with pangas. Chivumbi was arrested in connection to political violence in Butambala. According to police, 7 people who they claimed were his supporters were shot dead on the 16th of January 2026. The police further stated that these individuals attacked a polling station in Butambala wielding machetes. Investigative program Islands obtained video evidence from the scene. While some eyewitnesses were afraid to speak out, we were able to speak to some. This is Honorable Mwanga Chivumbi's home in Butambala, where the 7 people with pangas that the president referred to were shot and killed. Islands received exclusive content filmed on the eve of the shooting. In the video, we see blood-stained floors, spent cartridges, injured victims, and bullet holes in the walls. Live rounds were clearly used here. We, however, didn't find any evidence of pangas as said by President Museveni. We spoke to Honorable Mwanga Chivumbi, who was now a suspect in the killings, an interview just a few hours to his arrest. They're simply trying to run away from a massacre that was occasioned inside my house. And for me, that's it. The bottom line is the president should account for the dead. The security officers and the RDCs should be arrested and made to account because they were on the scene. Now, if they want to run away and say it's me who killed, we have cartridges that were picked in the morning. All guns in Uganda are engraved, and you can tell which gun fired which bullet when you look at the leftover of the cartridge. So, if the police is thorough and wants to do a non-partisan job, they will arrive at one conclusion. They will simply go and arrest the head of operation of that day, the RDC and the DPC and the officers that massacred innocent Ugandans. He was later arrested on terrorism charges stemming from the violent incidents in Butambala. Caught up in the rubble that fateful night was the late Ruth Nakanjako. She's believed to have been killed in the shooting at Honorable Chief. Z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya, olina omukyala ng'akutawanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, w'oteeka sente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekigwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.